era mponye obutwe emirundi n'emirundi egiwera wano. Bwe nanywako emirundi gyali ng'ebiri nali nfudde. Nali nfiiridde nno ddala Sseruganda. Ng'osaba Katonda ki? Anti kati Katonda omusaba naye akuyambako naawe nga weeyamba. Omusajja Bobi Wine yatugamba nti mwebeereremu. Era atasobola kwebeereramu poteya. Batwagaliza kututtoba kubeera mu makomera. Naye nga kyennyo. Anti ekyennyo tebayagala bantu balaga bantu kiki kigenda mu maaso. Kubanga eno balina okwona amayumba, balina okweddiza bwe bakoze pulaani etwalayo eno eno gye bayita katokolido. Nga bagizinzeeko. Nkugambe wane wange baali baleeseewo emmundu banteekeko gwa treason. Omusajja n'ambuulira nti abantu bwe bati ne bwe bati bazze naye omanyi gye bayita. Ngolowooza nze nyumirwa nnyo okuba n'ekisaaka ate wano nga ate nga kiwanvu nnyo olingayo ozira. Kubanga nange mba njagala okulaba abantu bange nga bandaba nga tulengeregana. Olunaku lwe baakoona amaka ga Mugambwa y'omu ku basajja abayambanga Museveni mu biseera, omusajja n'ajja n'akoona amaka ge w'abadde eno ewaffe olutalo lwatandika. Olw'ekinaana anti nze nkubuulidde osobola kikola mu nsi etali mu lutalo erina gavumenti nga waliwo OC, waliwo DPC, waliwo RDC, omusajja n'ava gy'ava n'akoona ennyumba y'omutuuza amuttiremu n'abaana be n'asigala ng'ayinaayina n'ogamba nti osobola okugenda e Kenya n'okoona ennyumba y'omutuuze ne lutabeera lutalo n'ogiyiwa wansi ne batakutwala mu kkomera ne bakuyita buyisi wali eri ne bakugamba weebale nnyo kye wakoze n'osigala ng'oyinaayina ku kyalo ekyo ng'embuzi eyasize entamu. N'olwekyo abantu balina ennyiike, tulina ennaku yaffe ku mitima. Naye ate kituluma nnyo abantu nga tubagambye okwekolera okulaba nti bafuuse mmomboze. Mwekyo kibasanyusa? Mwalikutte ebigambo bya Bishop Ssemwogere bye yabagambye singa mubadde mumanyi.